manya obubuga bwo. Obuyumba obukutte mu mbina bina, ebisaakaate ebyazimbibwa mu nguudo, kasasiro n'obucaafu obutagambika wamu n'enguudo embi, bye bikwaniza mu zooni ya Bwaise 1. Nja kugamba nti tulina ebirungi kubanga buli kintu kirinnye. Jeko naye nga tekifaako kati n'obeera ng'omeerezaamu mpeera obucaafu bungi n'okulongoosamu kandi ekizibu tulina tooyi. Sente ntono tubirina tuyambe nga tubayo kutooyi ezitulabirira. Ekyokubiri obwavu bungi tolina w'obeera n'ogira bw'oti labanga maaso. Tulina mu toyireeti emu naye tuyisa bubi. Tetumala tuli abantu bangi nnyo. Twagala toyireeti singa nnya kuba tuli bangi. Esangibwa mu ttundutundu lya Bwaise ow'omu bukiikakkono, okugombola ye Kawempe mu Kampala. Mu kitundu kino, we wayita oluguudo oluva e Kampala okudda eggulu. Wabula obukulembeze mu Bwaise 1 buli matankane nga mpale za Abaseveni. Abatuuze abasinga bamufuna mpola era nga buli omu wasanga w'azimba. Kiri muno ti buli omu bw'azimba ayagala kuzimba nti nze mmalayo poloti yange. Kati wensanga nti amalayo poloti ye naye ensi bw'agisanze eyongera kukula. Kati oluli twalina abantu batono nnyo mu zooni muno naye olwaleero abantu bangi nnyo ate n'omuddo ogwanywanga amazzi waggulu eyo nga zino zonna ezaali ennimiro kati abantu baazimbamu amazzi tegakyalina wantu wonna wegeekwa. Kasasiro enkuba bw'etonnya abantu bamuyiwa mu ki mu myala. Saaviisi wa kasasiro mutono nnyo tatumala. Egyo giveeyo mu binaabiro mukoka akulukuta wano oba omusana gwaka oba enkuba etonnye kugamba tubeeramu tubanga kibi nnyo abaana baffe tebalina we bazannyira bulungi. Wadde ng'ekitundu kino kyateekebwateekebwa bulungi ng'amasomero tewali bubi nga n'agasingamu obungi ga primary kyokka nga nabo ebizibu ebiruma abatuuze abalala tebibataliza. Nti abazadde abasinga obungi balina obuzibu omusingi ekisasiro n'ebanga ennafu. Wadde nga olabye nti kasasiro tugezaako nnyo omuyola n'okuleeta emmotoka naye abantu baffe era bakyalina obunafu nti kasasiro bamuyiwa mu myala omala kugenda basomesa busomesa. Mpozi n'endwadde era zikyatutawanyaamu olw'obuzibu obwo. Mpozi n'amazzi kubuni kutapusa okwo gagendagenda kale emirimu ye ne wabeerawo okutateganya kw'emirimu. Kale ndaba abakulembeze balina okukikolako ekyo. Omu ku bakulembeze bali mu zooni ya Bwaise 1, ebizibu byonna ebyogeddwa abatuuze tebalimbye. Ebyogerwa bituufu. Nga bw'omanyi nti ekibuga kikula enkya n'eggulo. Bino byonna byali byalo era ng'abantu twanoganga mu ffene. Naye obudde bwagenda okukya okutuuka olwaleero luno kati kyafuuka kibuga. Nabwe kityo basabye kikwatako okubayamba okubakwatizaako. So singa ab'ebyobulamu batuyamba ne bajja ne balawunako okukikulu. Tujja kwesanga nga amayumba agamu gajja kuggalwa. Oluguudo, amasomero, bakyuseeko n'ebisaakikeesho. Baakalinga abantu okukola ki? Okulongoosa ebitundu mwe babeera. Menti, twebaza nnyo yekoze yine tusaba eyo munyo n'amaanyi. Omutindo gw'ebyenjigiriza gweyongere mu ggwanga lino. Ggwanga lafuubirira ebyamaanyi. Bukedde ekyo kikulu nnyo. Olw'okuna olujja, tusisinkane mu kabugako. Manya obubuga bwo.